Ebikumi n'ebikumi by'abawagizi ba Martin Fayulu omukubaba debe simbyewo okuba president mukalulu akakomekerezeddwa nga kano kawanguddwa omukulembeze w'eggwanga eryo Felix Tshisekedi bwe beeyiye ku nguudo z'eggwanga lino wamu ne ku kitebe ky'akakiiko k'ebyokulonda mu kibuga ekikulu Kinshasa nga beekalakaasa olw'okulaga obutali bumativu bwabwe Martin Fayulu obutamulangirira ng'omuwanguzi. I don't want trouble. What I want is the Congolese should choose their leaders clearly with the truth of the ballot. Martin Fayulu yakutte ekifo kyakubiri n'obululu ebitundu 17 ku buli 10 ekintu ekitabudde abawagizi be nga baagala waakiri okulonda kuddibwemu. Bano poliisi ebakubyemu omukka ogubalagala wamu n'okukuba amasasi mu bbanga okusobola okubagugumbulula. Kisuubirwa nti okwekalakaasa kuno okusobola okuviirako emirembe mu ggwanga lino erya Congo okwongera okwonooneka olw'ensonga nti eggwanga lya Congo libaddemu obutali butebenkevu. Abataano babadde bavuganya ku bwa pulezidenti ne Felix Tshisekedi nga beegattiddwako ebibiina by'obwannakyewa basazeewo okweyiwa ku nguudo nga bawakanya obuwanguzi bwa Tshisekedi. Minisita w'ensonga z'omunda mu ggwanga lino Peter Kazadi yalangirirawo ku lwokubiri nti gavumenti si yakukkiriza beekalakaasi ku nguudo mu kibuga Kinshasa. Wabula bo abali ku ludda oluvuganya gavumenti bagenze maaso n'okukunga abantu beekalakaase nga batambula boolekera olukiiko lw'eggwanga wamu ne ku kakiiko k'ebyokulonda. Bannansi ba Congo aba kunukiriza mbukadana mbuna bebe wandisa okwetaba mukulonda omukulembeze w'eggwanga okwaliwo ng'ennaku z'omwezi abiri omwezi guno ogwa Desemba. Mu kalulu kano ebyasembayo biraga nti Dr. Dennis Mukagwe eyalwanirira ennyo eddembe ly'abakyala abaakakibwa akaboozi mu mwaka gwa 2018 alina obululu ekitundu kimu ku buli 10. Omumbejja Grace Nasolo, Delta TV, Amasukkulu.